forest yavaawo ate nayo eri mukono nze nsaba awamu singa tukkiriza Kampala bagiwe wali bagigazeekingireko one omutandika okugamba kubanga mwekola jasdampi tewaliwo installation gyemukola kya gavumenti. Nze ndowooza nga Kampala bwanoonya provisional place ew'okuwa bali bawaddeko about 50 acres ne bagye yagala amasomero bamukubira nnyo emipiira kinyeezezza. And the worst bit is the worst bit is wakakati ekibadde kikola wakati kulevo ngeeyo olaba wali ebisaaniiko awali ebisaaniiko wali ebisaaniiko nga bwolaba ebisaaniiko webiri kanso we ettaka lyali nga webiri yes kati tebirinaayo wogamba oba naabisindika luli olulaba lutobazi lwaleete mu lutobazi twafuna instruction kamange n'akabira wamu ne deputy nga tuli mu PPC batugamba create space. Ministry has decided garbage from Kampala is coming. Mutandika okufuel kesisi netuyamba abantu bafuelinga emotoka zawakasi excavator nze bamugamba nti netuyamba mpulira nennaku twalina fuel naye providing they're providing a fuel. Eriwa ministry KCCA, okay. They're providing a fuel. Kubanga works ya provide equipments that is refuel. Okay. KCCA equipment singachi. Yatuwa excavator ne dozer. Zine zikola wano. Kati ezo zituuka wano nga tezimanyidde bisaani. Equipments ezikola mu bisaani zibeera customized nga bw'olaba eri egenze eri. Yes. Excavator operator ateekwa okuba amanyidde. Nze bwe mbeera wano ku site waliwo byensobola okumanya nti wano kino kigenda kugenda mu maaso kati ba operators be baatuuka baali tebamanyidde bisaani ng'akolako wano bw'ati n'akola ki n'agamba bino mbivuddemu kwe kuwandiikira KCC ne tukiwandiikira tubagamba bwe mwagala tu operating you need to provide the following weereza equipments is customized for this work weereza ba operator abamanyidde conditions za wano nze town clerk honorable waliwo ne representative wali chair ne RDC diso tugamba how are we going to manage this
honorable na suggesting wamune honorable wama ne basuggesting bagamba mumute council tugenda mu council nyewe na kusatu bampita okubanga ngaba explanation kisoboka okubanga tubisizinga kasasira abamu business olira nenyinyonyola nti mu budde obwo senga tuteekawo equipment nogamba tubaweeko yiikeemu okusinziira ku KCCA ng'erina 30 acres of land operating the ekiteezi for more than 30 years kitegeeza bwebanga KCCA ekozeseza 30 acres for 30 years ng'elandinga that type of garbage kitegeeza mu calculations enyangu twetaaga only 1 acre mwacalculatinga bubi 30 zoyogerako zali tewapima buwanvu bwa nsozi naye newe kamala okuwuliriza technically bwekitunuulira normal land filling osaanye kubijja kyagamba mbu walipeta wano kasasi njagala kubeera nze ekindeese wano sebo with due respect honorable mayor lord mayor kasita zaafuuka a source of income a gold mine for some people ne issues za garbage tezibeera solved the way they should be solved because eri abantu abamu batunuulira just how much they are getting out of it. Mami Masengere, between me and you know that there are some people making money out of this. Era basani fenyonga kino kigenda maaso because it makes them money. Erina nyini machine eyo tayagala n'obuzibu buno bugwewo because per day alina sente zafuna. Eri gye mugula malamu n'amubala wano oba alesera ole 10 n'agamba ziri 2 oba meka. What you are doing, you are recreating ekiteezi ne mukono. Ffe tetulina osobola abantu obagamba nti bino ebisaaniko bigenda kuvunda biggwewo wano biragawa naye kubanga nti nno wano osoose nekino ekikyamu n'ogamba ffe twafuna instruction okuva wa minisita kati mwe mulaba baminisita mulaba bakama bammwe for reasons ezamwe zemumanyi n'ogamba minisita yandagidde ekyokubiri you are in this dealing in money bapolitician bonna tekuli amanyi kigenda maaso wano kufena tekuli amanyi eyo mashini mwagipangisawa mugipangisa sente mmeka mala mumugulawa mumugula sente mmeka abakozi abali wano bali bameka mubasasula sente mmeka naye because that thing continues coming nange ne bwe nali badde nga nze technical officer w'emukono naddala nga nnumirirwa nsawo yange nga nnumirirwa welfare yange nga serumirirwa kitundu nali yagadde kino kigende mu maaso ne kakati ngaffe abakulembeze abalina wano 5 acres of land ze bateekako garbage tons 2,250 per day nga bw'osendasenda bwoti nga wali si waffe wonna aweetoolodde wano otubuulira ki bino ebisaaniko bigenda kulagawo enkya bye bakeeping ono nga baleeta kati bibyo obisenda watugamba wano nti Kampala tugenda soko kakane wagamba bakansala basinzira ku byakikugu byo okukkiriza n'obagamba nti ffe Kampala agenda kukozesaako yiikemu n'obawa n'ekifaananyi nti mugenda kusima wano ekinnya mujje muyiwemu muziikenga mukompakitinga ebikke mwongereko ebirala mukompakitinga ebikke within wanuki ne kati laba mmesi eri wano what is the future of this kati kino ekintu ekirimu abantu abakinyinyuntamu bali bano bafunamu bufunyi sente kakati naye kigenda kukosa obulamu bw'abantu baffe ebisaaniko tebirina gye bigenda. This is my division. My stand is enough is enough. Kampala z'ebisaaniko bye no sikubizaayo lwaki balemererwa bo obikola ewaabwe for all that time ne balemererwa gundi zonna zonna search zonna so bali mu sente olaba bulabi bali mu ebbanga lyetwaba KCCA lyenda kwisana lyagwamu. We gave you only 3 days and that was the resolution of the council. Bwe twabawa resolution ya council y'ennaku esatu tukyewuunya lwaki mukyaliwo kakati. Nabadde mu meeting ya prime minister me I will still defend my words before the mayor is executive wenti bwe nayogedde era njagala ddeddamu Prime Minister Kadaga
My submission was, I don't see the reason as to why KCCA is still in Mukono. And we gave you only 1 week. Much as the council had talked about 2 weeks, nezizezera kusinga nga beyongeza buki 1 week yokuvadde wenjogerera kati ennaku 3 zetwabawa zaggwako kati ku ssaawa zino ffe tubagamba kimwe era kinakiddamu kubanga nakyogedde executive ya meya weere nti ebbanga likoze eki lyawuliweddeko so mbadde mbasaba nti kati tetukyasobola kuwoludinga bisasi. What we can do is to stop here kubanga bw'omutunulidde kuba eriva eri bwe liti emanju kituuse ku nkomerero kijja kutandika okuba tubadde tukonvinsinga abakansala ba community ono our local money sente zetukozesa za mukono nkiddamu nga bwe nakyogedde mu meeting nti sente zonna zetubadde tukozesa okumobilizinga community it is mukono money. KCCA ebadde providing only fuel and those 2 machines ebadde tefaayo na kuwandiikira wax etuwe wax effe twagiwandiikira etuwe ebyuma nga tufanga ffe nabizeemu mu meeting eri nembuuza mwami Luyimbazi akyakola ki mu office saabizeemu ng'owulirawo ekitiibwa. So mbadde nsaba Lord Mayor olw'omukwano mulungi gwe tulina naawe n'obutalwanagana na bakansala abange ne ba LC chairman tulekerawo okuyiwawo ebisasi nina kusitopinga kuyiwa bisasiro nzireyo mukaaso nsabe Lord Mayor kyoyagala kubanga ffe wano emukono tuwuliriza nnyo bakansala baffe ne tutula ne tukkaanya ne tubeera mu in-house bwe biba bikonde ne bibeera mu in-house paka era bwe twakkiriza KCCA neereeta abalala baabagoba naye ffe tubadde tubasaba tusitopinge tuddeyo mu kanso meya kyotusaba leero era twasaba ne Luli Mwami Luyimbazi bajje bafacilitating kanso zaffe naye bena tebabikoze. Nze okuyita bakansala spendinga miliyoni 35 naye have been spending local money. So mbadde kitegeeza message eri clear. Yes. Nti okuva olwaleero Mukono etugobye Katiiko kubanga oyogedde bingi ogamba ndi very clear nnyo abantu bakooye ebisasiro tuddeyo twetereze kitegerekeka. Ebintu byonna bino bikoleddwa without the political will. Ekintu ekyajja ekyali ekya emergency ky'ennaku 3 ye Mwami Luyimbazi yajja Luli bwe basaako wali kugamba ebintu byajja bya bulimba Dr. Okero mwatugamba nnaku 3 era ne tutuula ne tukkanya n'abantu bano nti nedda enough is enough, they should stop. Naye kati bagenda bakuleetingayo obukiiko obulala. I'm surprised okulaba nga baga nti ate baatula mu meeting ne babongera the 2 weeks nga kati ebulayo wiiki emu. So kakati kino kyafuuse tugamba nti ab'Ekampala Abaganda baffe tubakwaddeko ekimala. Nze olumbe lwenjagala okuwulira wano eno kugamba nti Kampala should stop dump here. Va Kampala nowe Mukono twasazeewo tugenda sooka tumugalire kuba tetuzaawula ekuyamba buyambi ng'eriko Mukono eriko Mukono ne wabeerawo endala ziriko Kampala City tozaawula mmotoka kyereeta kasasiro neetaleeta kasasiro bwe twali batusaba wano eno baatugumaza wano tuwaliwo emmotoka yiino egenda kulya kasasiro kati ate inginiya atugamba nti nno nti baleeta ebimotoka ebigenda bikendeeza olusozi ate bwe bayiwako Malamu ne bakkatira ebyali ekiteezi byebizze wano okutwala ebbanga tewali nabbanga osinzire kasasiro abaddewo luli n'aliwo kati muyitirivu nnyo okusinga akafo kaweddewo tewakyaliwo osobola okujjako ng'opakidde kuli era tuddemu ekyekiteezi kyekizze wano awunya amazzi gaffe gali kumpi naye gaba contaminated. So tulabira ddala nti senga kasasiro tuba tuwonya ebintu obulwadde baba bwe twafuna abantu okuva Makerere ne bagenda batusomesa engeri ya kasasiro givaamu olweze bayita heavy metals nga tulaba nti mu heavy metals omwo mulimu obulwadde obuvaamu nga kansa n'endwadde endala. So tulabira ddala nti kasasiro baali bagambye nti naffe bwatuliraana nti naffe tukosebwa mu ngeri emu oba bbiri. Soka wansi awo waliwo amazzi gabowa kasita enkuba etonnya gafuuka black ate nga abantu bakozesa enkuba bwetonya wawulira okufa obufi saawa zino naye kati embuto zitandise okugulumba nti buli kaseera gye bakomboyiwa okumwongera n'obulamu bw'abantu okukolaki okendeera ate Kampala nnene mulamu Mukono ejjudde bweti
ate kasasiro waabwe ebyennyanja ebivundu ebyenda bino ne bayiwa waggulu nga batuuze tusobola kulya mmere awo nga neiba tusobola era ye tetumukyamwagala tumukoye abali okumpi ne kasasiro babagule balete ebisaaniko byabwe babikole ki babiyiwe ebyo bagamba musimanyi kati bo babitwalewa ekyagwa mu kiteezi buli omu yakiraba kituufu naye tewaliwo yakitegekawo kati nabo baagala buyambi babireete ebisaaniko babiyiwe katikkulu babasasula abatuuze nze kyeŋŋamba babasasule bamaleko basasula babasasule bajje bayiwe ebisaaniko kubanga eno wagazi ate n'abantu eriyo bantu baguzeeyo nnyo kitundu kikyali kyakyalo batuwe sente tubaviire tweyongereyo tukoye ekivundu nze gulaba olubuto olunumidde ebbanga nga bwondaba lunumidde tukoye ekivundu tutambule tubaveeko tinze wange bweyewo owulidde nye bajja kutyo gavumenti ebintu byayo kitwale n'emyaka tetujja kumanya sente obaziwezo oba kitwagala kubaviira yeyo ensonga nze nkoyeewo nkoye ekivundu n'abaana bange balwadde ffene twalwaladde kubanga kampati bwe mwasomba tomanya balese obubwayi bifaanana biti ebivundu balwadde basika naye kati nawo obaddeyo eyo kijja tutwala emyaka gyetooloole mbwa nti tusemanya sente baleeta kitwale baffe twagala batuwe sente tubaviire ffe abalinaanyeewo bwewo oyagalawo mmeka ewo oyagalawo mmeka ababeezi bajja nebabale kubanga ninawo emmwanyi ninawo ebitooke byange njagala bajje babala ebiyumba byange eby'embizi mulimu nenyo tulina okumala okubala ebyo so sijja kwogera bwogezi nti ofa nti yes batuwadde ne offer egamba nti kale waliwo ettaka lya gavumenti era mujje mulirambule tulabe oba kusobola okubaako erivaako so mu bufunze position gye tuddayo nayo ng'eri very strong nti ekifo kino tetujja kwetaaga kukolawo kiteezi mulala bano yadde omutima oguyamba mugulabye bonna bagulina bonna mujja kulowooza nti oba kino oba kiri naye omutima oguyamba bonna bagulaze naye obuyambi bubaako we bukoma nti akafo katono eka 5 ate ziri ku lutoba ziwano ziri mu community ziri mu mbeera efaanana bweti tewalina birabirira ne bino ebimotoka ebipangisibwa obiraba byonna bibyo byerwanako kakati embeera eyo tetuyinza jjikiriza kugenda maaso tugenda kuddayo ne position eŋŋumu eri strong ega nti gavumenti efune ettaka ery'obwereere tetukyayinza nakulinda lino lyalangibwa nti tugenda kugula nti tulinda sente ziveeri kuba gavumenti tegenda kuwaayo sente akaseera kano kamangu okuva mu contingency fund ez'okugula ettaka katugenda kuteekawo mbeera yakufuna lya bwereere lya gavumenti ne bwe litaba nga bwe ngambye Namyoya tulyeyanza tulabe oba gavumenti esobola naye ne muwakiso gavumenti eyinza kutugamba nti terinaamu kafika ttaka konna mukulu Masengero ono agambye nti ekemu etumala ekyo sikkiriza nti ekemu kale ne bwe wabayo eka 5 eziri mu wakiso nga za gavumenti esooke etuweezo tugire nga tuyiwa okwo ekyo kyetugenda okulemerako nesse kulemerako yonna okulaba nti tutaasa embeera eno otherwise bino nga mubiraba nedda kuba tosobola kubanga oleeta ogambye ttaani 9 olunaku ku ekifo no 9 katugambe kali ttaani 1000 olunaku kesisi ezeereeta ekifo ekyali kiyibwako ttaani 8 mu 7 kikumi kale katugambe 10 kati kiri bwe kiti kesisi ereeta ttaani 1000 ngate mukono yali eyiwawo ttaani 10 kakati twakubisaamu emirundi 10 ekyo olaba obulabe bwe tuba tutaddewo n'olw'ensonga eyo tetuyinza kubanga tugenda mu maaso kya bulumi kya nnaku nnyo naye katuddeyo tukole enteekateeka ne bannaffe enkya tulina olukiiko lwa executive tulina olukiiko ne management empya ya mukulu Lusa eyalondeddwa ne badirekita be ku ssaawa 4 zennyini yeno ensonga emu gye tusookerako okulaba nti okutandika olunaku lw'enkya kasasiro tumuyiwawa ekyo ekibuuzo kinene siyinza kukiddamu wano akaseera k'olwaleero katuddemu tukyaŋŋange nga tuli mu City Hall ng'abakulembeze tukirize tuli mu katyabaga kennyini kano tuli mu kakunizo akakunizo nno ak'amaanyi kubanga nga bwe mukimanyi bulungi ekatabi embeera yatulemerera emenvu eri mu Nansana municipality wakyaliyo issues kati kolo mukono twagala okubeebaza akabanga kano konna ke batukwatiridde
batukwatiridde mu butuufu akabanga akawera era simanyi singa mukono teyatukwatiraku we twalibadde ekibuga olwaleero kijjudde kasasiro nga kabe kasinge n'ekivundu kiibola kutta bantu naye batuwatiriddeko akabanga akamala era tukebaza nesekwebaza yenna naye olwaleero obubaka bwe batuwadde nga buli kkiriya nti nkwatiraako tebufuuka bumbowa n'olw'ensonga eyo batugambye tupaakinga ebyaffe tugende kitukakatako ffe ng'ekitongole okuddayo okulaba ki ekyokukola kubanga omuntu bwakugamba nti munnange yennyini kakomo nagaa nkaagala nagamba nkwatiraako tebufuuka bumbowa sibajja kulinda nabo kulaba kiteezi ng'amaze okujja wano embeera etabukira abantu ku Lutawuni Clerk ensonga zonna zemwogerera zitegeerekeka nti naffe tuli concerned kubanga kasasira ali ku nnyanja ku mazzi guno mugga gugenda amazzi g'abantu nga bogabagambye bonna gajjudde muli kikuba na wano ffenna tukiraba tuyinza kubeera na facility etaliiko leachate treatment plant ate bino ebisaasi no biraba bwe babisika obwedda mbalaba okuva lwe nazze olaba eri ensega gye ziri bwe babisika ne bikkirira byeyongera mu mazzi ekyo nakyo kyabulabe eri obutonde n'ebirala so ffe naffe tuli concerned ng'abaagala obutonde tuli concerned ng'abalumirirwa abantu tuli concerned naffe nga bannayuganda so n'olw'ensonga eyo bubaka tubuulidde era ffe message gye tuddayo naye eri very clear tugenda kuteekawo amaanyi ag'ekitalo nti tuteekeddwa okufuna government land ziri obwereere kubanga kakati ne bino byonna bye tuli mu doyidoyi tebijja kukola nti ate tugenda kugula ttaka process mpanvu gavumenti yasuubiza obuwumbi 16 ez'ebigwa tebiraze n'okutuusa olwaleero tezinaba kujja gavumenti yasuubiza nti bagenda kuyisa biliyoni 82 okuveeko biliyoni 20 zakugula ttaka buli obuwumbi 16 si bwakugulako ttaka bwali bwakukola ku bino okuyambako municipalities ezituyambyeko nga Mukono n'awalala okulaba nga nabo bateekateeka facilities zaabwe ne KCCA nga bwe yeetereza naye nga ezoggula ettaka lino lyemuwulira nti twasaba abantu bajje bagule baleete manyini ettaka batuguze ezo zaali ku buwumbi 82 mukulu Ramadhan Gobi ne banne bagambye nti ezo za mu financial yejja kati ezo teziriiwo n'olw'ensonga eyo ebyo by'okugula ettaka nabyo byafuuse gannyana kyetuteekeddwa okukola ekirowoozo kya Honorable Nambooze kikulu nnyo ekyokugamba nti tulabe ne bwetaba Namyoya bagambye hectares waliwo Namyoya erina 3000 no kati tugenda kubanga ono takyali tekinika alimba bulimbi kubanga alimba Mukono kwemutambulira nti kino ne kino bijja kukolebwa ekyamazima ekibuuzo ekyo mukama wange yajja okyasa kya Town Clerk kyenda waliwo ebikoleddwa gwe tojja kisobola ekyo kya Town Clerk waliwo KCCA ebyekozeeko wano ng'okusima ekinnya nga Honorable Nambooze wadde anyonnyola kusima kinnya kumuziika kola ki waliwo ekikoleddwawo KCCA bwe yajja kyekoze kukozesa resources zaayo kutuuma bisaanyiiko byayo reorganization eryo lyonna kyokka tesigala era tugenda kiteekinga on kati banno babagobye abakola kino naawe osaana goba mu byonna engagement ze twalina banno babagobye